Omusajja wa Museveni ayogedde ebyama bannage lindirira video mu maaso wo ate nga bo bapasita batabukidde omusawo w'ekinnansi Maama Fina olutalo lusitudde ate nga ye bambi omwami Erias Lukwago Maziga Merere bagala kunzitta olw'okubanga nalangirira pulezidenti ate awangula kalulu ani abyogedde byonna byonna mbikuleetedde mu maaso w'olutalo lwa Uganda Airlines munnange eteri naba kugwa buli muntu yewera agonaga singa wawo gobo olindirira ku Asia Media yugi kwoli tosetu kangenda kubanga byonna mbikutusa ku mjye baliko je mwakedde okukola kolo no kolwaliro kansubira nti byatambwedde malidadi sana gwine ya subscribinga omulimu kola gwa manyi nyo nawe alaba video zino video eno jimpereka like itwe yongereyo mu maso tewerabira n'okukona ku kadako osobola okufuna notifications ze buli wenteeka yo video mpya Mtandi sene king of the mic fena gwe tumanyinga MC Katsi. Munange ka video yako kolengera ku screen yo ka mukwatibwa mu nkukutu nga agezaako okusaba omu kubaana be. Kigambibwa kuba nti omukyalo oyo gwe yabadde asabwa omwana. Nazala we na yembu ya mumu omwana we buli wagenda yo kumumusaba amulabeko omukyalo ya mukweka omwana. Ngenda kubanga ambi kuteerako obirabe nga we byabadde nkomewo tweyongereyo na malala. Tiwo I don't want to saw. Embera bwetyo bwe badde bambi ngagezaako okubanjawo omwana we musajja watu atenga ye omuyembe chosen back atutegezeza olunaku lwalero mbu yazula twin sister we era nga tewali mulala wabula Mase Johnson ono azanya ebi Nigeria abasinga obungi mumanyi omukyalo oyo yazanyanga nnyo ebi Nigeria ebya trading agejo era nga bw'olengera mu kafaana nyawo ku mukono ogwa left omwami akulira ekibiina kya National In Platform Robert Chagulanyi Ssentamu Ekel Bobi Wine avuddeyo olunaku olwalo n'atutegeeza nti mu biseera by'akalulu omwami Kauma Isaac mwe yafiira n'abalala bayitirivu abafa ebiseera ebyo naye nga bambi tebafunanga bwenkanya ayongedde kunana n'atutegeeza nti mu biseera ebyo baamuteekako ebisango ebijweteke okwali okumusanga n'emmundu mu otero ze agambye buli watuula wona abijjukira n'akaba n'amaziga era n'agamba nti struggle tasobola givaako okutuusa ng'abantu abo bafunye obwenkanya obanga Museveni avudde ku Uganda n'agirekera emirembe freedom munange mastikamu bwatyo bwatutegeezezza ate yo polisi olunaku olwaleero yekutte abayizi babiri bano nga basomera ku ssettendekero lya Uganda Christian University abayizi bano bakwatiddwa lwa nsonga kuwa polisi mawulire gatali matuufu ku muvubuka eyafiira Makerere University bwe baali banoonya anaakulembera abayizi nga bamunoonyeza akalolo munnange nge abayizi bano boogedde ne bagamba ekyabaweesa amawulire amafu baali baagala kufuna nabo ka ssente kubanga poliisi yagamba oyo yenna ayinawo amawulire gonna g'alina agatuwe tugenda kubanga tumuwa ssente y'ensonga nabo lwaki baayogera ebijweteke oba ebitali bituufu basobole okwefunira ku ssente naye nga wetwogerera bali mabega wa mitayimbwa bakwatiddwa dda kwogera ebitali bitu emiwendo gy'abannayuganda abafiira mu mawanga g'abawalabu hojo gyeyongedde obungi era nga kiba kizibu nnyo okuzibya olunaku nga towulidde mwana afiiridde mu ggwanga lya Saudi Arabia era munnange olw'ensonga eno abakulu okuva mu kitongole kya Tosha Survivors Movement Uganda olunaku olwaleero obakedde ku kitebe kya Saudi Arabia ekikulu mu Uganda nga balaga obutali bumativu bwabwe ku baana abattibwa munnange bazze ne kesi nga balaga munnange abaana abo bafa nnyo era nga munnange ekiyitiridde naye nga poliisi tebaganyiza kuyingira bakomye ku mulyango bwetyo ne bakwata era ebatutte ku poliisi lwa nsonga embuba ekalakasizza ate okwekalakasa nga tekwetaagisa oba nga tekuli mu mateeka zeko saidi eno akakiiko kakosase olunaku olwaleero kabadde kalina okutuula era nga omukyala amanyikiddwa nga Jennifer bamutulaki ono nankulu wa Uganda Airlines tabadde mu kakiiko ate munnange nga abadde alina okukabeeramu kubanga ensonga ezimu ziteesebwako
ko inga we muze mubiraba mu video bwe mbadde imbalaga ko walo ku chaneno ina yenga munange talabiseko mu kachiko erango olunoko rencha kachiko kanu kagenda kubanga kaddamu okutula eranga omukulu akulira akachika ko Joel Senyonyi ategezeza omuchalo yo akabere mu bwatakabera mu munange ebinadirira yajja okubitegera naye nga ndabye kabana ku Facebook munange inga bagabo ogenda kumukola chi oli munange ye Museveni ate Museveni yeye toyina kyogenda kumukola naye nga katubirinde olunaku rencha omuchalo na nalabika ko mukachiko oba yatide ebiwuzo ebimubuzibwa n'okumukunya okuyitiridde munange ate nga byo ebyanakankaka munange byateredde anti olunaku olwejjo munange ono yayitiddwa mu paliyamenti munange kigambibwa okuba nti sipiika Anita Anet Yamongo yamuwadde basale yeyongereyo n'okusoma tujukira bulungi nti omwana ono yavaayo n'atugambye mabigawo nti munange asomesa era musomesa wa nasale naye nga olw'ebiza bibeerawo ku social media omwana oyo mbu abadde ayagala na kweta naye munange yayambiddwako omukyala Speaker wa Parliament yamuwadde basale hate katulinde anabikwasaganya atya amawulire gatuyinawo agennaku olunaku olwalero omwami abadde amanyikiddwa nga Haji Muhammad Mirundi era ngono ye taata wa Lord Mayor Elias Lukwago munango omwami oyo afudde olunaku olwalero maziga merere ennaku nabiwobe bambi omwoyo gw'omugenzi omukama agula muze kisagumi abenganda abako ate enabe mikwano Lord Mayor waffe amutugumize bambi okuvibwako taata أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku Rejjinja bwobanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako Bwobanga otuuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta awaka oba n'okubira ku namba z'essimu ezo. Atenga yeo mchiala manyikiduwa nga pasta sala mokisa munange atabukide mama fina nalangilira endigezo zonna ezina abantu abafanana nga mama fina mama fina ye yabadde topiki muchachi olunaku omuchalo oyo bonnange ya sabisa ngenda kubanga mbikutera ko obyera bireko byenjogera ko oluvanyuma nkomewo otwe yongereyo na malala waliko musamize mwe basamira haleluya Wacho ofure mama fino kubera mukwano gu. Haleluya. Oyagala kusabye wamwe. Oyakusabye tu mukwano. Pija kuda nawe wewunye. Atole ko olekano ko mochari murokoli. Wacho sembelezo muziko muliro. Aha. Chenye towa satani banga. Towa satani banga. Haleluya. Haleluya. Chichachi kuza mchacha chitawo. Ngomenti bayine sabye manje. Oja kudanga tanse mana sikulinya ku mutwe okaka no muita Holy Spirit organo si Holy Spirit eso mando azakuli Atenga yeo mukulu akulira akachiko k'ebyokulonda mu ggwanga lya Kenya era ngono ye yalangirira obululu munnango olunaku olwalero avuddeyo n'ategeza paliyamenti wamu n'eggwanga lya Kenya nti afuna amasimu agamutisatisa nga bamugamba bagenda kumutta essaawa yonna yonna nsonga za kulangirira muntu atawangula kalulu era munnanga alajanidde government ya Kenya emuwa obukuumi kubanga bamulalise okumutta essaawa yonna yonna munnange songa yalangirira ebitali bitufu era nga olunaku olwejjo twalabyeko omwami Raila Odinga nga atutteyo munnange obujulizi obulagira ddala mbu omwami William Ruto yabba akalulu era nabibatuusizaako olunaku olwejjo era nga olunaku olwalero ebifo eyo Kenya si mawulire malungi waliwo agavuddeyo nga galaga nti omu kubalangirira akalulu munnange bamusanze mufu era yatiddwa kati omwami ono okuvayo munnange ne yeekubira enduulu eri gavumenti ya Kenya nga asaba obuyambi munnange awetaagira ddala kwegamba ate nga omwami oyo gwalengera ku sikirini yo fenna tumumanyinga muna NRA mu lukulwe naye nga ku luno yandibanga abavudde mu munnange alangidde Pulezidenti Museveni iwamu ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba haine ensonga
nsonga munange zimunyiziza zayagala President Museveni aterezemu oba secho yandiyogera nebisinga ka wongera kubanga imbalekera COVID yeno mujekanye tusinkane mu video edako bye bye mwiraba kubira President we kakuta Museveni omulanga botafeyo kubat kubake nsonga so tuyamba bu ezimu bana Uganda bagenda kongera okwetta abantu abamba genda be kuba amasasi Nituoza tinsonga nene. Kumba butakanya buva mkubiaro. Buva mbitundu wetufa. Onogwe mkutemu ngalwe mkule mbezoe kwangiri ya Uganda. Kule sentio weli kakuta Museveni. Commander in Chief of the Armed Forces. Afunanyi kuba polisi mwuna. Afunanyi zipa kubantuko naba kutemu. Naba teke doku mwutebe nkefu. Mbade nsaba uveyotu yambi. Kubange bitongo lebitalebe nabi afa. Polisi yafane kwa wali. Na majika tanso kono neka kubanga. Abantu baga kwa samu songezi menyamateka. Abantu wa soro kwe kubama sasi. Nitroza ntiba yeke na kumbe utakanya buva kubiaro, buva kumagombola, buva kumadistrikiti, buva kusonga za taka. Chenomu hosika inerugaba. Gobango gama ati ogenda kule mbele kuangali ya Uganda. Ngato sobo na kurunji kurunga miyamache. Nenge lije katambula munga abantu wacha anjigiriziwa. Ensonge yegenda kukubiaka lulu. Neni are mwijaisi ne kuangali ya Uganda libachawe mwena. Kubanga abantu basobolera ddala okukoowa. Omwami gw'enkuta ono owookubiri ye mwami akulembera poliisi y'eggwanga erya Uganda, Martin Okoth Ochola. Ssebo nkwegayiridde, baalapisiibo, badipisiibo, bakemo piibo, be wasindika bitundu okukuuma obutebenkevu, beenyiga n'ababbi b'ettaka, abantu bebanyigirizibwa mu byalo n'ebibuga, ensonga gy'ogyogerako ya wano mu Kampala. Ya mu bitundu bye tulwanyisiza obumenyi bw'amateeka okulaba kati nga bitandise okujjamu akalembereza ate poliisi neyeekuba n'ababbi n'abayaayi n'abakulumpanyi nebanyigiriza abantu. Omukulu owookusatu ye Muhoozi Kainerugaba. Muhoozi Kainerugaba y'omu ku bayambi okuzimba ekkyere eggwanga lya Uganda kubanga mutabani wa mukulembeze era tusuubira nti ajja okwesimbawo ayongereze kweyo Museveni byaliseewo ebingi oba ebitono. Naye kino kitegeere Muhoozi Kainerugaba wonna w'oli nti abaamagye bakozesebwa okuyiwa ku mataka agaliko enkaayana nga tebalina wadde court order obula nga bawoza kimutambula ova nojja kukuba essasi mutu kuba amasasi tuli nsolo kati balinanga omuntu agenda abantu banyigirizibwa. Dr. Tiamale waliwo byensirikira ne sibyogera olw'obulungi nga manyi binaatereera naye bwe ndaba byeyongeddeyo kindeetera okuyita omukulembeze w'eggwanga waliwo abantu abantuukiridde. Ne bangamba Dr. Timomu ine ddoboozi mu ggwanga mwamuwoogera omukulu bamuyita Native Contractors Uganda oli ayina omusajja bamuyita benzina bali wano kawempe nga wakava ku gundi ng'ofuti kasitova ekawempe nodda ku lihamu webakolera lihamu koola awo wenyininyini nga mu junction waliwo ebitulere ebipaakingawo oli ettaka yalisinga n'asinga n'ebintu byonna ebyaliko mu topico banka ebbanga ne liggwaako ebbanga bwe liggwaako ne bamuwoni nga tugenda kusika ebintu byo ne bamuwa obudde okusasula ebbanja ne limusimba. Native Contractors Uganda najagula Native Contractors Limited wajja n'agula oyo omusajja wa benzina Uganda Limited n'alemera ku ttaka. Lwaki yalemerako benzina Uganda Limited olunaku lyalina okuva ku ttaka erya banka lyeyasinga ne limulema Native Contractors Limited n'aligula yagamba ku ssaawa nga 8 ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwa August guno gwennyini gwe tuliko 2022 munaana b'abasajja nga bazze ne poliisi mbunga bagoha International Limited ne bamuwambako ettaka ne baliremerako. Native Contractors Limited agenda okukebera ng'oyo benzina Uganda Limited Nekoha International Limited bamukwano kampani za Luganda ekitegezo nasalero kwesi okujja okulemera ku ttaka lyoli. Muhoozi Kainerugaba gwe mutabani w'omukulembeze w'eggwanga abasajja bano bajja n'amagye ne bagobawo abaalimu Yoweri Kaguta Museveni abantu b'olaba abeekuba amasasi oba abantu abeekuba ovasi n'abeetema ebijambiya enkaayana ziva ku bulagajjafu bwa poliisi n'amagye agalina okukuuma ebitundu ebyo nga ziva ku butabenkevu bw'amataka. Martin Okoth Ochola bw'akulembera poliisi y'eggwanga erya Uganda mbadde nkusaba oyite mu nnambiro RPC ne KMP wa Kampala kuba ensonga gye twogerako ya mukawempe.
KMP, OC, DPC, RPC. Kubanga guoba maji bakubire simu ensongezo muzikwate nobwe gendeleza. Kubanga kulikaba kore lako, kulikaba lilanyeo. Banawaje na basikanga na basirikale waonu. Kukeze native contractors limited, ilime, waye native contractors limited unu. Aine chapa. Aina mulichiwandi kocho nechiraga. Chikuwe unisa. Omuntu aleta atya ebiraganti enanyi nitaka. Na alikuguza. Nori muguza banki likusimbie. Na aleta ebyapa. Na aleta echapa na mulichimwe chokera kunsongezo. Polisi neje kume takeri unga tuwali mtuye na sobra kuli accessing. Singa native contractors limited ya jena polisi. Mumateka nga inebi wandiku. Nebezi na Uganda limited. Na aleta polisi. Kubanga polisi elimu kawuku. Neko Goha International Limited. Neyo naleta wa basirikalo baba amaje. Beba neku bama sasa. Aida wa kubodo wa mwanawe sobra ya gendo. Kufawa gaya government ya Museveni ingi. Baden saba. Omukule mbese we kuwangiri ya Uganda. Yowe li kamuta Museveni. Ze Dr. Tiamo alisogira vya anjwa anjwa. Waduwa abantu aba by investors mkuwanga vya fe. Ngawe wadeo kula kula nyensi. Ngechikendo kupa maramu amanyi. Pekumante wafunye buwenkanya. Chokanga tewafunye buwenkanya. Ngabala baby tongole vya government. Mgovernment ya sachuwa linga future afe. Nga polisi yeba kuma. Mbaden saba omukulu akulira polisi ya Uganda. Matino Koso Ochora. Itamunambilo KMP wa Kampala. Ita RPC wa Kampala, ita OC wa Kampala, ita DPC weka wempe, ne OC, police station ilanyeo. Basobolo kutawuruza enkayana, bino bya abantu bakulu bano ba investor, Goha International Limited investor, Benzina Uganda Limited investor, ne Native Contractors Limited bano bona ba investor, bantu bakulu, namwe muli bantu bakulu. Abantu bano bayitibwe mu nambiro, kuba ne kote zibisobola. Butu nagena mkoti bagena kumana emi yaka makumi yaga nabani mkuoza batalike kwa kubama sasi na kuroza kumarogo wati tutuwa wecho ena alemi ya lete mirembe nereta prosperity nesa chualinga ne future afu newe banga polisi omukuru Matino Koso Ochora ngesomoro genda ne jawaba antu neba gate mucha kwa accessinga chifo ndateba sasude bali na receipt bali na baruwa za banka bali nevi hapa bali updated. Echo chitu weu nisabili abili mukaga wa mugendo kubira. Eji baita impunity. Odaba Dr. Tiama levayo kugela kusonge. It's serious. When a man cries, it's serious. President Museveni. President Museveni. Yowe likabuta. Lua kule mbeda ama je. Tetuwa gala kudamu kulida nsonga za taka mchibu ka Kampala. Abantu weu kubama sasi. Abali lanja oti ya gasi. Abali lanja omili mwenja wene jifa. Abantu na firwa. Na habala neba guwamu amanya aga investiga kubanga polisi na amaji ebisele ebisinga beko bana naba bibeta kukuja abantu kufundikira ngamba bwendi president wakakuta Museveni ensonge no jitusi za joli kuhosika inerugaba kubanga amaji gali womu kujawo mkugaa naba native contractors limited yoku ingile takari yao chensonga achitate muofisi yoji nonyelezeko Matino Koso Ochora, tata wafa kulembera polisi ya kuwangiri ya Uganda. Mkusabye munambiro. Empapula nzirina. Dr. Tiamare, ndi am a rightful thinking person in the society. Sogera vya anjwa anjwa. KMP wa Kampala muhite. RPC muhite. DPC muhite. Oweka wempe. Neosi muhite. Bonaba hite. Neba nabali mkunene ngana. Mufubo kudaba angamba hita kubanga bonaba investor. Ono. Goha International Limited investor atali mateka muwandike native contractors mzi yagule ebintu bye aina ebiwandiko na buli kimu none ebintu ko byasimbe ne bimulemerera na bitunda ono wa Benzina Uganda Limited ne investor ate muntu mukuru mubayite so that we can get a possible solution before it sours kubanga abantu bali danyeo kitundu kirimu amafuta kirimu abantu kirimu abafubo kaba kero kole bilimo jawe etwandi agadde kulaba buvuyo bwakwe kuba masasi. Nga polisi sikangane polisi. Tulabenga polikasea fetu yumiruwe watu bete mebite me. Atenga baga nyari bu ya ite.